n'ebyokulwanyisa ku migongo. Abatajja na byakulwanyisa bo bajja na lugezigezi. Amagezi g'Abaganda n'ebyobufuzi n'okuuma ensi. Gwe mulamwa kutambuza kaakano, kutambulizaako ebirowoozo, naye nga emiramwa gyonna egiyita ku rediyo Abaganda Ababaka gikulemberwa omubala gwaffe nti Abaganda amazima galituwa eddembe. Mu bigambo by'omuteesa omu musajja gy'agenda mwe tujje ebigambo ebigamba nti lwaki omulabe yaganyulwa mu magezi gaffe. Omulundi ogutali gumu. Jo leero ate n'enkya ng'omulabe era yiriisa nkuuli ng'era agenda nokolayo Abaganda oba kale n'abamanya Amaganda. Okulaba nga ne ku mulundi guno batuliisa akakanja n'okutuulumya akayirigombe. Lwaki abantu ababa bavudde ku magezi g'Abaganda ne baseeseetuka nga badda ku sayidi y'omulabe batulekera ebiraamo ebiraga ng'ebitutaasa ne batatuwulirawo? Tubenga twetanga obulabu obwo ne bamala nga okukusa embuto zaabwe. Ago si magezi g'Abaganda. Abaana abakulidde mu Buganda Babesweli Mulondo, Banalwanda naye bakulidde mu Buganda, bafunye ebitiibwa mu Buganda. Bwe balabe bibi bibayinze ne bafulumya ebitabo bisse musota guli mu ntamu. Bakola ebintu bino nga babiraba nti ddala ddala Abaganda bano betumalawo. Batukoledde ebirungi ebyenkanaawo. Tulina okulaba nga twebuuza buli kintu kyogenda okuyingiramu muganda wange oba mwannyinaze awuliriza kaakano. Ku mulundi gwe tulina okusooka ne twebuuza ebibuuzo nti ekintu kino kyennyingiramu magezi g'Abaganda. Mpagira nnyo FDC ne baaji njirina. Ngenda njikubira obulango weebuuze nti FDC magezi g'Abaganda, ebibiina by'obufuzi magezi g'Abaganda. Mukadde waffe omu
na buli kati akyewuunya amagezi g'Abaganda ba leero agabalesaawo kabaka waabwe ate ne bagenda ne bakuba obululu. Ku mulundi guno tulina okulaba nga twebuuza amagezi g'Abaganda n'ebyobufuzi n'okukuuma ensi yaffe. Ogenda okusuula akalulu okere